Okay, welcome to today's show. Tyler X-Rated, aka your girlfriend favorite TV presenter. I'm back on your television, I'm back on your social media platforms on Tyler's show. And in our today's show, this segment is so much new in your faces. And it's called Celebrity Couple. Celebrity Couple. And this segment is a talk show that takes entertainment, educating, inspiring, and we are here to light up your day, to light up your evenings, and to light up your life. But if you have just joined us on your social media platforms, guess who is on the show today? We have two beautiful couples of ours in Uganda. They are your celebs. They are so inspiring. I know you're going to learn much from them. And if you have just joined us, go on our social media platforms: Facebook, Tyler's TV show; YouTube, Nabimanya Urban; Twitter, that is Tyler X-Rated; Instagram, Tyler Iron Man. You can go follow us on those social media platforms and just know we are coming up. So, I don't want to waste much of your time. Let me introduce for you who is coming on the set. That is none other than Guinea Beatrice. Okay, so for the viewers out there, Usubira looks sparkling, ma. Thank you. When two people find themselves on the set, kibeera kizibu nnyo nga twemanya on the other side of the story. So first introduce yourself to the viewers. I'm Guinea Beatrice, white Kamadauda. Twala speed leero oyangu yokukola introduction gye mbadde sisuubira, but it's okay. Ndaba ka speed kasuse. So la volume this tonge mu kubozi kugamba for the people who are watching us basobola okuwulira nnyo. So let's use the microphone. So, Guinea, what have you been up to these days? Quarantine. But tell you nga Loza business. Yes. How is it going to be? Yes. Tukulakulanye tutya, life etambudde etya, tugenze tutya maaso with the family, such things. Okay. So, Guinea, omuntu atakumanyi ku social media platform nga yakakulaba ku Tyler's TV show. Who is Guinea? Mufulu background woyise up to now. Mfunze awo. So tell me a story. Guinea, she's the calm person on the other side, and she's not sort of beside the dad. Yes. But she's so welcoming. Muntu akwata ebintu mpola si muntu abigambo bingi unless nga ontawudde. I don't pretend. Yes. I like being open to people, like newoba onyiziza, I'll be open onyiziza. And when I like you, that's the fact. When I don't, I can't pretend. Even if you're my friend, when we get misunderstandings and you fail to sort things out, I'll let you go. Simple. Actually, I'm that person who doesn't like drama. You know, us girls, we have drama. All along, babeda, all doing this, babeda neshits mungi. So, when you be open to many, you end up losing everything. I get your point. So, it means most of my friends are boys. Yes. And my hubby knows everything. He knows me. Like, antegeera akimanyi siri muntu wabawala bangi, yes webali, but tetunyumya bingi. Okay. Yeah. Oyina akagambo koyogeddawo for the viewers. My happy bananga atamulina leero ojja. So for the first time, if you've just joined us on your social media platforms, we are in a celebrity couple, and today mbaleetedde couples enyumira. Era banange when I want to be like you guys. Oh really? You have made it in life. Banange munyumira, there is a way. Banange social media rero tubasanze atete mutuona. So, first things first. Tell us how
we met a so-called happy sweetheart wa Uganda. Tinumiziemu Katonda abakula babagambe oro olunaku soko lumize. How was it? That day olunaku olwasooka nga mu bulamu okusinkana that happy. Tomwogerako because ogenda mutuletera. Yes. It's a long story, but waliwo akayimba Ghetto Kids kebalina. It's called Mama Ye Mama. That song balufulumya. They were in America by then. Then I didn't know. By that time I was staying in Namwana with my sister. So I was at work. Then I heard a song. It was so touching. So bali bakola challenges. So they posted like you do a challenge, you send a challenge on this number. Yeah. So enalula banasoka niyengezako. By that time I didn't call mobile money. Nenga longezako kola challenge. Patandika ne waja customer. Nachikola for almost a week. Nolwenchigezako. Anange ngachigana customer dikira inokola challenge. Atoluyimba nga nalo ebigambo bitonotono byobumanyi obokitegera. So nenga mbera olinga neno limba ninodukola ko challenge. Namera olinga nachikoze negana, let me try it again. So one day nakola actually teachava bulungi. I was like, let me send this. So I got the number from the Facebook nesindikako that challenge. So we started as friends. Actually, I didn't know number is for a happy now. I thought it was a number ya group oba waliwo omuntu running. So we started being friends. Hi, how are you? Nan checking ako. Nenga simani. It took days when I syndicate. So nangamba, are you Guinea? Inga mugande linya. So nangamba, I'm going to post this challenge. Are you okay with it? I was like, yeah, I'm okay. Najitekayo, he tagged me. Nenze, nali simanyi nti oba yeye. So time came, nemugamba naye, njagala kumanya, ani gonjogera naye kwenye nansindikira ebifaananyi. Ate abaana nali sibamanyiiko nnyo nga naye simumanyi nti oba mumanyi nti oba ye manager oba biki, nali simumanyi. Ne tutandika awo nangamba ne tunyumya ne tubeera awo nga tunyumya nakukubirako oli fine. So one day esimu yange yafuna obuzibu nenva ku line. Then he called her sister namukubira namugamba mbadde njagala nkubire ku namba eno ngambira omuntu ono ajje ku line. Then nemugamba simu yange yafunye obuzibu. Nangamba get something oba ogikozese nansindikira sente nangamba gikozese ojje ku line nina kyenjagala twogere. Netubeera nga womanyi nga tunyumya but not serious nti oba nkwana ngambe I like you what. Twabeera bamukwano so nga andaga ayagala anzimbe like in that way. Beko wantusa as a friend. Yes, as a friend. Yeah. So, yeah. So nangamba we are coming back soon. Oba it was October oba. Mwogera ali mu America. Yeah. Mwogera nangamba ngenda kudda. Nga omanyira. So that day we bakomawo nga omanyi they had bali bangudawo ya afima chichi. Kati ekiro nali nkyali ku mulimu. Nankubira nangamba oliwa nkomyewo njagala kulaba ko my sisters bagala kulaba. I was like nayo n'omuntu nganvuga speed ngola ka speed ka amaanyi. Ono omuntu gwe sitamanyi nnyo kiryawo baganda ne bavuddewo kubanga batuuse ekiseera nabo ne banjagala. I got scared. Naye si nnyo kuba twali tumaze like a month nga twogera. Kati we yajja nemulagirira we nali nnina omusanga kuba we nali nkolera tewali ku kkubo. Nali nnina okuva ate nga nyinyuka late saawa 4 yaninda. So I got surprised like namusanga ng'ali ne basista be babiri. Ngamba leero luno nangamba how are you? Kale nga siusuubira nti ye muntu oli gwe nali nyumya naye nga sinamanya nannyo who is he like yani akola ki
nga sibimanyi nero nti ye manager nga n'abaana sibamanyi ekiri awo nga womanyi embeera nga wakava mu ssomero olyawo mukuyiira omukola so yali akomyewo yali alina ebirabo byaleese I was happy nga oh my god kuba yali yabiŋŋambako naye nga omanyi nti omuntu oba wakamulaba tomanyi what oba kitegeera nensanyuka so he introduced me kuba mu basista be nabo ne banjagala we got somewhere wali waggulu ku Georgina netugula nangulira caayi naye nema n'okunywa nga sibitegeera nga tobitegeera kyoli mukyegeesaawo eyo kale by then nga sinayingiranye n'ebyo bintu bya relationships nga sibitegeera oba kitegeera omuntu omulabye tomulabidde ebbanga obeera owulira otyatyamu twabeerawo akaseera tekaali kanene because I had to go back home nenzirayo ewaka yandropinga ne baddayo the following day it was almost a month nga buli nnaku ajja omanyi oluguudo lw'ekasubi lubaako jjaamu mungi naye nga ajja n'agibeeramu emmotoka agitandika saa 4 zigenda owera okuva ku mulimu omusangawo ewaka mu lujja nga wali nkitegeera ne tubeerawo kale twabeerawo ebbanga naye nga tetulimba oba aŋŋambye egini nkwagala oba kinga tuli awo naye ng'ajja n'akulabako n'akubira are you fine oluusi n'omugamba kuba by that time nali ndwala nnyo every time ng'abeera mulwadde naye ng'oba olyawo n'agamba let me come for you tugende mu ddwaliro oba n'akuleetera omusawo ewaka nga gyagala kusumbuwa so we got in touch so deep ne tubeeraawo ne twemanya so afterwards he told me you know what according kyendabye it seems you're a good person and embeera zo zina kyezindaze the way you look see kyoli in reality you're so different from the other person you are seeing and then you in reality kati ate n'agattako omanyi abawala abali emyaka gyaffe babeera nnyo excitement ate by that time kati singa oba omuntu omulala ng'amufunye ng'oyo amaze omutegeera who is he like celeb bamumanyi is so known buli wamu aba agenda atandika bannange kino oba okitegeera naye nze natya namu so I had a friend by that time she was called Shanim nemugamba naye omanyi I got a guy naye simutegeera guy yakoze wati ne wati kale namubulira ebimu byazankolera kino kale ebyamaanyi nebisobola kwogera ebyeri naŋŋamba naye abo abantu kati yali amumanyi naŋŋa abo abantu baba benzi n'ogamba kino kyenyingidde yaŋŋamba those guys babeera benzi they are always jumping they have girls they are okitegeera naŋŋamba bakozesa abawala ngamba bannange ate ngera womanyi nawe olabyeko abayimbi era alina onoolira alinooli bamaneja kale they use that chance nti buli gwe baagala bamufuna and when it comes ng'olinamu kasente buli kimu kikwanguyira nawe okimanyi natya nenga n'omuntu nno nasooka nensikamu neŋŋamba kansooke ndabe gye kiggwera kale oli yaŋŋamba mbusima yaŋŋamba kale soka obeerewo awo olabe naye nze kyensuubira tasobola kubeera mutuufu era ogenda kubonabonera bwereero obeeraawo ng'okaawa actually yaŋŋamba abo baba n'ebirwadde n'ogamba wawulira ekigambo ebirwadde n'ogamba timpwedde katonamugambe you know what tukireke tekijja kukola naye nali maze ebbanga galetondera nga ndaba ebintu ebimu kale actually you know nga weobanga oli muntu mukulu ofunye olina ne ku baana so he was so open to me naŋŋamba gini I had a wife but it's no more and I have kids so nasinzirako ekyo neŋŋamba olaba ali open naŋŋamba kino ekibaddewo naŋŋamba story as it was kati ayinza okuba si mubi nga wenkirowooza I took time nga mwetegereza kale okumala ebbanga but at the end nalaba nga si kye nali musuubiramu si kye nasanga kyova olaba kale natwala ebbanga nenkiraba nenkisoma kati we twatandika okuba nga tuli so close
ng'olumu mbeerako naye nensulako naye eno nemala nenzirayo ewaka nga tebinafuka serious nagenda nsoma embeera ze mpolampola so nagenda osanga nga si ye muntu kye nali ndowooza sikyali. Okay, so if you have just joined us on your social media platforms, we are live on Tyler's TV show and this segment is called Celebrity Couple. Baletedde baserebu bamwe naye nga bano abaagalana ababeera clear in their relationship. Tebibeera straight nga bw'obimanyi. Nsuubira emboozi mugiwulira the way she's saying okubeera serebu si kyangu obeera serebu naye ng'ate eno olinayo family olina gicontrolling. The man is in a limelight, a lady is not. A lady is not a camera lady, a man is a cameraman. He's ever on camera, he's ever in media, but the lady is that type of person yenga si wakwera balabisa nnyo. So naye mu byonna musuubira, if you're watching us, musuubira twogera kwani. Let the lady herself help us, help the viewers to introduce the man himself to the viewers of Tyler's TV show. Oh, ladies and gentlemen, let's welcome the man himself. So, that's the man, Kavuma Dauda, manager, TGK. That is Triplets Ghetto Kids. Tukwaniriza muganda. Yes, nange nsanyusa okubeerawo wano ku Tyler's show. Ndi musanyufu nnyo nsanyusa okusanga mukwano gwange ate nga gwatadde mu kamera. Oli smart, you're very very smart. Just tugezaako okugeza mpola. So wotusangidde ng'omukazi ono alina byatubotoledde awo emboozi nga nnyingi wetwagala otutandikire completely kajjaamu ako akekasuli kajjaamu kekasuli wagivuganga ng'ogamba abantu bagamba nga tikyoyingira kujjaamu saawa 4 n'ogamba saawa 2 mpaka ku 4 ng'otuse wogenda. So tell us the life behind that. Obudde obwo teacher oli mu America, you're with the kids around, the meeting up of you two. Okay. Obudde obwo. Kuba viewers baffe basooke bamanye how we came up together. Okay. Twatandika tebyali nze ngaze at first sakiwalanga tugenda mwagala oba naye just nti waliwo akayimba kamama yenana bali bakola challenge abantu bakola challenge ezo mwali ya malaika konsize mwita malaika viewers erinya amanya mugawulira malaika understand. Yes, malaika favorite. Yes, erinya ndiro mwita wane waka yanti ngalisi subira nti no tugenda kwagalana naye akayimba engeri ekakolamu natuyo yawe yakakolera nga ndaba tutobudde mu kakola because by then yali mobile money abantu bafuna tebubeerawo onajja kusasula sente nengamba abone mwana yatutobudde bwe buti nembera touch nenjagala at least nti bweyakola kakayimba njagala muyambeko because nze nakifiringa muli mutima nti ono omuwala bwe yakoze akayimba kakirabika either amisinga mama we oba nga mama tasobola mu accessinga essaawa ewakolaki waali so nengamba kirabika kyanjawulo nnyo eri akayimba kano nengezaako bwe yakansindikira nemugamba isitoke nkapostinge nangamba fine nengezaako mubuuza ebimukwatako mpolampola nga ndi US ndalika mukulaba ku ssimu nga mukyekingako gwentyo nendandika okubanga mumanya kadeni nesindikako ne sister wange because one time esimu ze zali kiziriko nga simulaba for some days naye kati ticha mukwano gwo nga wakeyalina n'osusa no nabeera touched nti mukwano gwange agenze off tumulaba nti nedowooza nti tali online naye bwenfuna omuntu amukubira esimu because naye sobola kuba simu direct wali mu America so nengamba bwenkuba simu direct nsobola sobola kuba simu yange direct kati kanfune sister wange amukubireko alabe ngenkolaki bwali so nangamba asimu baali balikoze ki bagibbye by then so ero kimanyi we try any means okulanga omuntu afune esimu so I tried my best
nafune simunadde online neticha obudde kirabika ne bwe wandibadde nga you are caring as a friend naye tusuubire nti waliwo feeling from the day you watched the videos she sent for sure tewaliwo feeling naye nabira omanyi njagala nnyo okuyamba yes I know njagala nnyo okuyamba so tewali feeling ya love wabula ali feeling ey'okwagala okuyamba omuntu oyo she looked innocent. No. Kati ningezaako nenga tekyakapeninga mangu yawa ayitawo ebbanga esimu yokukola kiri wakuba tubikatirize short tebisobola video segera kamera obudde bugenda kuba buwanvu then nengenda netubeera nga twogezeganya mpola nga obimanyi then neŋŋamba nja meetinga ono omuwala ndabe like wakola ki because ekifaananyi kya Facebook kino kirala oba ebintu wajja zifilters ezo zimanyi neŋŋamba nja kutukkirira one day mulabe netumayo ne sister wange namulabako as a friend nkitegeera nkiraba then after kati bwe bavamu ebyo netandika kubanga mpiringa like nga ndaba ntandisa ogwa mukono n'ebimuki n'omuwala ono by then kade netandika okukealinga mo nosusaawo ojamu bwe yakukwatiranga kati wenakomawo Uganda nga jamunga mulabeko netandika omugendako ekasubi naye ngaoinokera ajamu kugamba okalwanyise okabeeremu awo mpolampola naye ngaotuuke ntuukewo ngaobudde bukyali mufune so nembera nga somufunawo ntyo naye bye namusangako byali byanjawulo nti muwala mulungi muto osegere era ddala naye yasuubira because nze musingako ku myaka nde nayisuubira nti naye omwalayika bebano bagende nabagenda eri nesamulako kifaananyi nti nagenda out simanya aliyenaali osegere saabiraba mu life ye ne bwe nali nga saba ekifaananyi bwe kityo yakubiranga ebifaananyi mukafaako kamu olukubo lwewaabwe ng'obufaananyi bukapositinga bwewo awo nogamba luzibaawo njala nnyo nabo olukubo olwo lwakoze ki lwakubiramu obufaananyi wakubanga ng'ova ku mulimu yalinga Sunday ng'ofunako obudde nawe kubira ku kifaananyi nogamba wayi naye wali toli muntu nnyo wakubeera nnyo actually I'm that person atayagala to be outings kuba binkoya nsoka netona neŋŋamba kati wengenda out I'm going to spend oba kitegere ate spending ogenda kugula ebintu nze siri muntu nze n'okubeera newaka emmere tugiyombera ntwalira ddala ebbanga nga saagala kulya oba kitegera kati ŋŋamba ngende out nkoleyo ki ekisooka saagala nnyo noise places ate nebintu bya out bimmenya Okay. So you're still on Tyler's TV show, that is Celebrity Couple with my beautiful couples here. That is manager teacher, that is Dauda Kavuma, and the beautiful Malaika Guinea that face. The favorite one. Now we just do it over now to share. Nayenga nti okutwaliza wamu nze ebintu byenamusangamu byali byanjawulo nnyo ku bawala abalala abali mu line like abanyirira you understand abalungi because nti kyali kyanjawulo tiyali tagenda out si omuntu ebintu and we yamanya who I am tiyasusa bweralina okukomanga obanjala kinjalakinjasege ebintu bwebityo because I was capable of doing that era asigala ali down yeni ebintu binatandika okunzimba neyongera okubanga nkolaki nga mwagala olwekyo nti nga nzimba ngamba kintu kikola tuwandikoze kino nze sijja kulimba by then utwala tumaze ebbanga ddene bino kyogera nze utwala tumaze naye ebbanga ddene nga I think it was it 2 years? Tumaze 2 years wanga kino I think 2018. Yeah, 2018. It was after 1 year. 2018. Nangamba nambuuza ku bintu byange. Nangamba awo pangisa nemugamba ekyapangisa. Nangamba bwe naye pulani nga ddyo okuzimba.
osege nogamba emwa omutima yagamba omuntu ali mweno pulaani nengamba ne one plan nze kukola ki kuzimba notikawo ekintu kino mbadde planinga ebintu binene mbadde nangamba tandikira ku kiro kyokola ki nengamba omwalo ono yandingambye okulaninga dde okula emmotoka omulyadde emmotoka kintu ebintu naye nangamba nti apulaninga kuzimba nengamba kyanjawulo kati nangamba if you want oba oyagala tubeere kubanga ebiseera nga mugamba nnyo kyatubeere ffenna nangamba oba oyagala tubeere ffenna okujja eyo zinyagala osooka ozimba esagala muzigo yali tagala nti odi bino byagamba fuba nnyo okulaba nga tuzimba then awuzijewaka osobola okuzimba ekitegeere kyendafubako nengamba sijja neetaaga omwana nze mwagala bana mwagala okuva ku kyeyali n'ebintu byanyonyolamu nengamba nabeera touched nnyo kati nengamba netandika okuhasolinga okulaba nga tufuna enju nengamba abaana tulina obubafuna ne bateeka wano tuli famire ennene tulina abaana batubeetaaga otegera nengamba tufune enju tukola kyobusenga ntandika osevinga nnyo netufuna wano okay emboozi ya manager teacher ne Malayika bannange for the viewers out there abali ku show yaffe yemboozi gyolina okuwulira if you are in a relationship, if you are like you want to be in a relationship, or if you have been in a relationship ate ne wabeeramu ebitawanya wanosooka nogivaamu, you need not to touch on the phone. Just keep watching. Ogenda kufuna bingi olina okuyiga leero what we call relationship. Omanye how these people came together, what they have achieved together. Because I know our viewers there mukimanyi nti at least tewali kubonga liyo teriri mukona mubeera ups and downs, but it's all about okulemerako, because at the end of the day you win. So Gini, when did you realize Mbu teacher is the person to go with? After being with him for a long time, not so long, but it was like a year. Ate accordingly ku bintu byalinga ngamba nakugamba Gini tukole kino Gini kale yanzizaamu amaanyi kuba by that time nali nakava mu ssomero, my mom is not well, oba kitegeera waliwo ba sisters abakula nabo balina bye beetaaga nawo oba kitegeera you have to struggle emirimu gya bbula ne gwolina kuba omanye ebintu bya mobile money okola after working nokola loss. Yes. Of course. Ngatomanyi nawe yingidemu okutopinga. Actually one day nali nakola loss for 2 days. Consecutively. Natya kati yali akyali bweru. Bannange natyanga omanyi nali sigikolangako because I was so keen ku mulimu nga ne boss amanyi. Naye nakola loss for 2 days nga buli naku nkola emitwalo 5 loss. Ate ku mobile money nemukubira nemugamba bannange nakoze loss. Actually samugamba nti oba nsaba okole woti wabula namunyumiza nemugamba okimanyi nkoze loss because you are not feeling yourself. Yes. Yeah, nangamba it's okay. Let me send you money otopinge baleme kutegako mbere. Udo nga mukwano go. Era by that time teaching you. Nange namfune mukwano gwange nese okolera byo. Ojawo na abati bali but it takes time. Toina kuba so fast. Obo inochiwa mugumikiriza. So tubeerawo mwaka kuba twefuna 2017 around oba October nitubeerawo. Then 2018 awo nga tutuuse mu Gwokutaano, it was like Gini, njagala gendako wamu. Nasooka nenta by the way me nali sisuubira nti agenda ng'ebino ebiri serious. I thought tugenda keera nga otwala mukwano gwe waka maama mulabeko just kale kyenali saagala nnyo. Me I'm so open with my mom. Saagala nnyo mulaga mbeera mbukukuta kino kuba njagala nnyo ebintu ebimpa emirembe. Saagala kuba ebyo ebiseera nali mbeera ne sister wange naye nga mami atera okujja n'atuceekingako. Kati jjukira ebyo ebiseera ofunye mukwano gwo nnyo segere buli lunaku alina okukunonako ne mubeerako mwena oba kitegere. Kati natuka ne ngamba bino mpulira maama wanabulira ayinza okunyiiga, let me be open mukubire. Actually namukubiriza mugamba nafunyeyo omuntu tetunatuuka wala naye njagala muleete just obulabeko obulabi nze wenti wenamugamba. Kati then yali buli every January buli mwaka atambula nagenda ebweru. So 2018 yali alina okuddayo.
Teacher ngudo gwe kitwala wa every January cyane. Yalina ebyokukola. Yalina emirimu nga buli January alina travelinga naddala. So yagenda yali tanagenda nga tukyogeddeko just naye nga nze mugambe tugenda bugenzi tubalabe. Just nga omanyi nava ne mukyalewa. Kati nze saakitegeera nti ate yakituteso kumbe okitegeera ekiri babe gatona na kiti yalinga yalinda eddawa mugambe tugende ewaka kati yagenda ebweru n'amalayo oba like 3 oba 1 month nankubira nangamba gini no date okitegeera kati nze nno nga ndaba ebintu bya just nagenda ngaki kubanze by that time nga omanyi omuntu oba tofumbirwangako tobimanyi nga nze sibimanyi nti n'omuntu akyala ewaka bakolawo bati newe batize nga sibitegeera. Mama wange yaŋŋamba agenda kukyala bukyasi bya bulijjo oba kati nga mubuuza nga ŋŋamba no nina okugenda ne mama wange ne baganda bange. I was like okay tewali buzibu. So we prepared n'akoma n'abeera bweru ngenda enteekateeka zigenda maaso yakomawo like omukolo bagwali gwa Sunday yakomawo nga ku Friday nga ku Sunday mukolo. Okay, so teacher eyo ye yali point gini ye jala nti ya realizing mbu you're good to go. Nsubire nawe ye point oba gwe oyina point watola nogamba today we lunaku lwe nakera gini yakola bwati ne bwati ngamba this is the person I should be with like and inze when trying to get a Media Bank we yandagira nti muwala wanjao yalina ogwo omulimu gwa mobile money nemugamba nembalira atukyusa omulimu tufune omulimu omuki omulala. Omanyi we yaŋŋamba yaŋŋamba mala kubira maama ewaka nemugamba ngenda kyusa omulimu azikirize ekintu ekyo kyangamba mwala like wati ng'omugambi ngera muko ogenda okukola omulimu bweguti ne bweguti yandibadde angambira enkya tugukole kubanga wali serebu ng'alaba life gyagenda oyingiramu ddala nnyo yatandikirawo yalowooza nnyo ku bantu bewa ewaka ya respecting maama ekyakutwala nnyo nekindaga nti eno omwana waki wanjawulo nti tamala gabuukira because oba nti ey'ensi okitegera kyasanyusa nnyo n'agamba ne boosi wange ow'okumulimu naye nyina omumutegeeza ngenda kukyusa okitegera ebindaga nti na awa respect abaki tine we nakomawo tyaŋŋamba nga atwale n'otwale nga si muntu w'amasanyu kuba nze nange olaba aiva maki ndi mu bino ebintu bya entertainment nze siri muntu w'amabaala siri muntu w'ebyo ebintu byakuze okitegera ate nekirawe namugamba nti no nze ng'emyaka ebiti nemugamba nina n'abaana ekitegere nemugamba ekya nina abaana bangi nembeera nabo ekitegere yaŋŋamba yandaga nti ali ready okolaki okubanyama ninaŋŋamba ekintu kimu nti tusooke njagala saga kujja eno gye muli mu baana njagala tubeera nga wetuli nga tuli waki waffe gwe bonabeerera ready nze nja kuba ready kati ebintu ebyandaga ate nekyera yaŋŋamba naŋŋamba nti before we go any further njagala nnyo okolabe bazadde bange Yesu bakulabeko yali taagala byakuyita amabega n'ekintu kimu yaŋŋamba bw'owulira nga nekyera naŋŋamba olagala tumitingemu njagala kusooka olabe bazadde kati nekyo kyankuwalinga nti omwana serious waŋŋambye ddala tugende ewaabwe era we nabeera ebweru neŋŋamba namugamba infact tekyatwala na time nene nemugamba nakomawo nga leero ennaku 2 netugenda ewaka. So that was the time you realized this is the person to go with. So for our viewers out there, we are still on Tyler's TV show in a segment that is celebrity couple. Tuchangine Malayiko Mulungi, the manager Dauda Kavuma. Naye ngo muwulira introduction wanayo Malayiko Mulungi. I think that is the name we bagambye we. So if you just out there, sit and watch. Oyige mwene embeera because it has not been a straight way journey. So manager teacher kino ekibuuzo kigenda kuba watula n'omugamba olina abaana and ate olina n'abaana ababo nina abaana abange olina n'abaana
abaana abakulu n'abato. So bw'omala omugamba what was the reaction? Kubanga ono omwana muto ayingira mu life ya manager teacher ali mu limelight, you're a media person. N'ono omwana muto ate kati vako oyina abaana ababo, oyina n'abaana abali mu steps bila abakula n'abakuluko that life. How was it? Kugamba Gini yalina okwadaptinga malaika yalina okwadaptinga that life okukkaanya nawe n'agamba tugende I'm good to go. Nti one ekintu kyeyasooka okundaga yalaga nti alina excitement eyo nti omuntu gwa meetings ali mu limelight alina kenyingi nze yanjagala ng'omuntu nakakumandawula esiga yanjagala nekyo. You understand? Yes. Nekirala nti ye yalaga nga ekintu kyayagala aba kyatagala yabeeranga straight. Si omuntu agamba n'akuterako smile nga smile tagitegeeza ye ebyaddayo kyalina. Baba musanyufu baba tali musanyufu si musanyufu. Ekyo kyemumanyi kati ebintu yabindagirawo nangamba yes kino kibe kinetaliko nebitegeera ate era si omuntu gwokolera ekintu nawukanya. Gini ekibuzo kigenda kuggwe. The question is oluvannyuma lwa manager teacher okutuula mumaze okukanya omulabe nti this is the man to go with, then owulira emboozi etandika maybe obamanyi emboozi etandika ayinayo omukazi ayinayo abaana ababe not la kids bano he looks after. Ng'omuwala yali akuze ovudde ewaka nze manyi bamama baba batugamba mwana wange ogenze mu kibuga ogenze kukola naye do ABCDFG. Our viewers out there mbasaba kimu bannange go click on your YouTube, that is Nabimanya Urban, that is our YouTube page, Facebook, that is Tyler's TV show, and you watch your celebrities, you watch your couples and how their life has been in the limelight and off the media. Because kati wano tugenda kubanga tutunula ebintu bibiri obulamu bwabwe mu media, because manager teacher is a media person ali mu limelight, n'obulamu bwabwe ewaka beyisya batya teacher tuko obudde n'afumbako oba twagala mmanya obudde butuuka Gini n'agamba amanyi teacher yingirako efumbiro soko tukolereye sala na buli kimu kyonna, then tumanye how everything is going to be. So Gini oluvannyuma nga teacher you have now connected everything and you're okay, tuba tuli awo akubyeko egguli sajja wa mawulire nnyo bino owulira mbu omanyiye ninayo abaana ababe ng'omuntu and what I know as a lady akuze ne mama wasala ewaka n'oyingira ekibuga baba nawe omutima gw'ekyemanyi ogamba I need to get someone nga mulenzi twezimbe tukole buli kimu kyonna, but out of rule you meant manager teacher akubyeko ebyegulire oyina mikwano gyo obadde n'emikwano gyo same age. How was the reaction? First time nga amaze okugamba wawulira otya? My reaction satya natyamu naye ng'ekyasinga okuntiisa teyali nti ye oba kubeera n'abaana, because that's normal. And these days okusanga omusajja atazaalangako it's hard, that's what I know, unless bano abavubuka abato, of which bano abavubuka abatototo abali myaka 20, 25, 24 balumya emitwe, that's the fact. Because abasinga abakyala bawo no alaba oli alaba ono leero afunye ono oba okitegeera, and baba tebeeguya baba agenda yaba kimanyi, even if you go you get someone else. So yabiŋŋamba nenza okutya kwange tekwali kuye kubeera n'abaana wabula kwali ku nagamba kati maama w'abaana agenda agamba ekyokyokka okunyonyola abantu kyantiisa, but I had him and he always supports me buli kimu oba okitegeera. So kyantiisa neŋŋamba omukazi ono agenda gamba oba omanyi abakazi newaba yakukyawa naye n'amanya you've got someone else aba agenda kulyaktinga abaana be yabaleka kati aba alowooza kiri happeninga ku buli mukazi newembanze neŋŋenda omusajja n'afuna omukazi naye ng'abaana bange yabayina mbangenda gamba omukazi ono abaana bange anaabayisa atya. So nze okutya kwange kwali awo ku sayidi eyo ey'omukyala
Okay. nga ngamba agenda kudda leero omwami wa kamera oluusi obulamu bwabwe nasanga yo omukyalo abasinga baali bamumanyi nagamba leero luno, but I was so strong and yangamba kimu totya everything will be no. How did you overcome it? Kutu our viewers abali mukulaba oli mwana muto tobibaddeemu ekyo ekintu nga bwe nkitegeera Liz Media ekuba omukazi ali mu media mama w'abaana buli kimu kyonna amaze okiwulira mbu teacher has moved on ate nga toli mwana mubi malayika mulamba gezo kola bwete nala omukyota alayingidde ku screen nagamba bannange it wasn't temwali intimidation zinyingi awo comedians no zalimu and it wasn't so easy on my side but nze we nali nkula nabeera nnyo kale asking nkulidde mu mbeera etalinyangu try this nogezaako kino nokola kiri oba okitegeera so nze nkuze nga mpise mu bintu kale kyeyinza ogamba mpise mu miriro oba okitegeera kati mulimu omuliro ogujja nga kale gunkosa sometimes I feel down nempulira nga sikisobola but then when I sit and think ntuusewa ku kyenjagala I raise oba okitegeera so nakula nga nze nkuliddemu eyo embeera nakwagala oli takwagala so kyenasooka okusamba ngo namanya si buli omu kyagenda kunyaniriza ate si buli omu kyagenda kunjagala si buli omu kyagenda kunsima nti nfunye kamuma oba okitegeera many will love you but others will they won't. Okay. So manager teacher eggulire limaze okuyingirawo you open to her omugambye tumanyi nze mbaddeko ne family and I have my kids mwana muto bwekyo ekintu olunaku lwakirowooza wamukubira simu watuula naye nga bwe tutudde bwe tunomugamba omanyi malayika ABCDs like this nze one nali straight at the beginning kwa nali saagala bijenga mawulire because nabiwulire nabeera straight away nemugamba ndi kino na kino kasita nafuna interest nawe kati njagala mugamba kigambo kya love budde mu by'omukwano njagala tubeere naye osegera nembeera nemega sure nti saagala one day awulira ate kiri because nze ebintu nze nti abantu buli wawulira ekintu nga sigwa kimugambye ate nga kituufu kimumenya nnyo omutima n'aluzinga trust okimunyonyolesa awo nga amaze okiwulira takes time to understand kati nabeera neŋŋamba nti ono nyina omugamba we natandika ebintu byokwagala nga tutulize nawe mu love affair nemugamba nze ndi bwe nti because ekyo kyonabeera nga kikolazi nga kimanya nti yali asigaza wa time kujja kuba miitinga afaanana bate baliwe bati naye era netandika okukimunya nemugamba one nze ndi by your side aye nekikira kyomanya nti love is between me and you tewali muntu mulala fetwe nali nkusima waliwo osalawo twasala abantu babiri so toteekamu bantu balala toteekamu bigambo by'abantu toteekamu mukwano nti noba mama abaana kino oba kiri nze ndi kusaidiyo so nemulaga nti ndi kusaidiyo malayika olunaku lutuuse ogezesinkana family eya Dawudi Kamuma ewaka abaana bonna tijike family bali awo olwo olunaku tell us about that shortly mufunze twali already nga we bavaayo ne show ampikinga nangamba gini njagala omperekereko so twalinga tugenda nenga tebamanyi wizi nga bandabanga neera we badde waka bamubuuza daddy who is that girl you know kati nga bamubuuzabuuza nengerawo manya gamba she's my friend kuba by that time twali tetunakigirawe bati nga kikyali kyange naye naye tekyali nti oba kyalimu obuzibu actually the day I first met those boys kuba bebeyasema netambula nabo they were so happy actually they welcomed me bandaga aye nekyakyo nasooka okukola nasooka nembafula mikwano gyange you know you'll be open you'll be free because newafuna ekintu abajja kujja direct ligini nfunye mu kintu natagenda kutya so ekyo kyenakola but they are good people tebalina buzibu bandagala banjagala kale tekyalimu buzibu bwonna kuba nali olwende nalabyeko weyatuukira obagamba nti gini afuuse muntu wange yampa essanyu this and this
tebakifuna mbuzi bera basanyuka ne bagamba welcome home. You know Ronnie is so stubborn. Yazina amazina negegwaya Ronnie yasinga okubeera omulalulalo yazina okay kyansanyusa kuba be bantu ne waba takumanyi ajja n'akulaga nti yali akulabyeko bamanyi n'ogendako ewaffe wamanya. Actually last time baliyo n'agamba naye abantu beewamwe balina omuze gumu wonna konze ne yakakulaba leero akulaga yakulabalira okitegera embeera kitaliwano nga tebakumanyize newendeeta kozi ndeeta emikwano negibalaba naye bakulaga tebalaga mbeera neba tebakwagadde tebasobola kukulagiramu mbwa awesome. For the starters, if you have just joined us on Tyler's TV show, we are in the segment called Celebrity Couple. But nja kubanga nkuleetera abaserebu bo abagalana abatuula wamu abezimbyeko abatambudde wamu in what we call come what may. Buli kimu ekiyingirawo nga they fight it together as a family. But today nga bwe mbagambye mbaleetedde manager teacher ne Malaika omubwati gwe bataasooda kiruma tetulina kyabakolera okitegeera. Yes. So next question. And again our manager teacher, what would you want her not to do? Obudde bwe mumaze nogamba kino kyo namugamba no the don'ts zo. Nze ebiseera ebisinga ndi musajja ali versatile akyukira n'embeera y'obudde n'ekibeerawo naye kale nze mulimu ebintu byesaagala ng'omuntu naye nga sibyawo nze nagamba saagala alage ekintu kye bayita nti kirabanga obwenga omukazi okolaki omusajja musiraamu naye nga sinze bali abasiraamu abalitegera nze njagala eddiini yange nti kasita nsala nensaba bamanyi nti obusiraamu bumala naye saagala nti alage ki alage ekintu bwekiti sikyagala nze ng'omuntu nti ebisigadde kubanga omuntu sobola mugamba saagala ebintu ebisinga tubigenda tubirongoosa one by one but eri muntu ali perfect mu bulamu. So naye waliwo ekintu osobola muntu kino bwekiti sikyagala ekyo nakimanyi nti ekinga ekimu wa bibiri n'ebisigadde byonna mu bulamu bw'omuntu obitereeza mpola kino akatekera kireke kino bwekiti ekyakusanyisiza tunula mukamera osooka ombuulire kintu kyekyo what is that thing wakera nogamba manager teacher oba you happy kino omanyi no ekisookera ddala mu bulamu oyinza okufuna omuntu ng'alina ekintu ky'otayagala naye kino kyenyinza okugamba oba kyenyinza okugamba omuntu yenna aliyo nti mu bulamu ofuna omuntu naye omuntu oyo bw'aba ng'alina characters 5 bw'oba mu bulamu oyagala omuntu alina characters 5 oba okitegeera n'ofuna oyo alina 3 ebiri osoboleza ereereza oba okitegeera kubanga no one is perfect ate era teri relationship eri perfect Tyra era bw'ofunanga omuntu agamba nti nze smart tuyomba what oyo aba akulimba kuba teri ne bw'olaba nga basanyufu nnyo waliwo obuseera obuzibu bwe basanga ne bubanyiga kati sijja gamba nti our relationship is perfect sometimes era tufuna ebitucyankalanya ne muyomba ne munyiiga but it depends mwetegeera kyenkana kye mwali mufuna relationship ebiseera ebisinga kisinziira mwetegedde kyenkanaki if you guys nga buli omu yeesiga munne ng'ate buli omu yategeera munne kyensinga okumanya mu relationship as long as mwetegedde n'omanya omwami wange ayagala kino however much mbasobola bituukiriza byonna kuba byonna mbasibisobola okitegeera naye ate mulimu bye mbanja okukola ng'oluusi naye tabisobola naye tewaliyo kimu ngeto olaba yalina pointi gye yakugamba n'agamba from today Malaika nkwegayiridde ndi musajja muisiraamu bambi twambale bye twambala but don't show this by the way ekyo nkijulira mu kamera I've never seen him that style naye ng'okoze bingi wansi wa Katonda you respected that thing out. So what is that thing nawe kyewakera n'ogamba kino happy no
One you don't. Nze bintu kale biringa bisatu nzo baye ekyo kyokka nze omuntu kuba nze siri muntu w'abasajja mbono so kati naye nze sikolagana na muntu mwenzi oyinza okuba onnina naye nze namugamba I was so open namugamba when time comes n'owulira nga owulira oyagafuna muntu mulala just be open to Guinea. Tell me Guinea, you know what? Sichakuulira oba inkuulira, but I need someone else. From there and then I'll walk away. You get someone else. Oba kitegera ekyokulala nze saagala muntu wabbaala bintu bya outings every time every smart tugenza omanyi kati ng'emirimu gyalimu buli kadde babeera wano simanya bino but having friends ebiseera ebisinga omwami oba omukyala wafuna omukwano omanyi ogwo omukwano gwe yafunye mubi oba mulungi gumuzimba tegumuzimba era nze olumu mugamba wabula hani you know what ogwo omukwano gwe wafunye teguyina gye gutwala kubanga nkirabye nti omuntu eyali adde essaawa ebbiri kati adda mukaaga that means batandise okuvuga bakujjano bakutwala wali oba kitegeera era nze wenkiraba simanya biki awo ng'ekyo kiwedde. Okay, manager teacher. Oli musajja wa kapiira nnyo. So how have you tried to control yourself from the life outside and the family? Obudde obwo balansinze otya kugamba omukazi gw'olina malayika gw'olina is not that person nga ayagala ki embeera kati ogezaako kuba viewers abakulaba abakufollowing abantu bo and those who you love and those who expect to be like you. Nze nkimanyi this couple to the people out there mulimu abagamba I want to be like him. Again, I want to be like manager teacher to get to the point. Yeah. How have you tried to balance the two? Industry no jodukamu neno family. Yeah, chenagezako nti wana muri ya program yetu bikola ki? Je bitamba je nkola mu bintu byange. Nti mostly akapiira era kona mugamba nti tuyensenga okwagala. Njagala myaka ki? Akapiira sigala out naye ngenda kwa sawa. So kati obudde mufunira mugamba nti ngenze njogera wendaze. Yakola mpira guno kwa TV already on carpet. Tuzo okukola ki? Ogulaba. No yagala akoko kusamba mwako. Okagala nnyo. Kusaba muri bachali bange kasaawe. Nkagala nnyo. Nti ebisere bisinga kyo emala. Nti ebintu bikwasiganya wano. Nti one family twetegeera. Era nga bagambi wali no katono nnyo nti wenamuleta wano n'abanyonyola abaana. Kwacha church banawana part of my family. Yes. Tuliwamu pena wetu. So kati ngamba nina ba introducing anti omuntu omupya. Yes. Nina kuzeta then nifune engage njileta mu bagamba you guys get up for my happiness. Remember myself from my life dear. Kati nina nje kitu sana. Nyeje ndio chapa desa ni mulamba ngekati. Magala nchibalage. Ni magala nako wewe. Nina chibalage chimpesa. Kati nawe wale abantu bali part of the family. Twe wa magezi, twe wa device, tunaweza kubalance ndio twe. Okay. Yeah. Okay. Malaika kino kiri kigenda ku to the viewers abali mutulaba ku Tyler Show. Challenge si just challenge just sanze mbere okuva le wayingira mu maka ga Dauda Kavuma. Not all that is a challenge zibera nyingi. Njagala that challenge, the key challenge. Je watula wasinogenda ku buliri bono gamba nebadde ntwala but it was by grace of God I passed through it. Challenge asinga okunkosa kali okuba wena joining this family. It's by that time website byenjuwe byabererawo hard. It was so hard kuba people talked abantu bayogera bingi ate nga naawe g'omuntu tebakulese wabula nenga bakuinvolvinzemu oba okitegera nze siri muntu wa kamera era olumuntu luyombera kuno bajjano malayika biki ne mugamba sibyagala sibisobolera oba okitegeera kuba newala nnyo omuntu okutambulizaako kuba nze am that person ayagala obulamu nga buli free kyenjagala kyenkola kati nze nkolera mu town sometimes ojja kusanga nga ntambula ku streets ndi mu mirimu gyange enkola oba okitegeera omuntu agenda kwate vidiyo agambe bane twasanze mukyala wa gundi ng'akola kino oba okitegeera oba ogenda tutandika ebintu ebimu obyesalako bityo obyagala
So ebintu ebyo banenge byankosa kuba abantu bayogera bingi simanyi omukyala yabba ssente n'agenda nazo okitegeera omukyala tazimba yamulyako ssente simanya kale bayogera ebintu bingi ng'omukazi tazimba simanya abaana ssente z'abaana baziridde omwami ssente yazirya abaana tebaba kale it was a lot. So that is the biggest challenge. Kyankosa kuba buli we nayitanga ng'owulira boogera ku ekyo olabe wakayo down buli kimu kiri bwekiti okitegeera. And how did you overcome that sin? Well, tuli bantu basaabi kyenyinza okugamba nti ffe wano buli kizibu kye tufuna tusaba nnyo tuli bantu bakola dduwazi tusaba Mukama mu birungi ne mu bubi era we tufuna ekintu oba kya ssanyu nga balina kye baleese of course tulina sheeyi waffe ajja n'agamba tukole dduwa twasaba ne tusaba era ebyo ebiseera abantu bangi babeerangawo nga tusaba ne mwegayirira kubanga teri kisinga Mukama ebiseera ebisingira newofuna ekizibu n'ogamba waye kangendeko wano Mukama asigala yekkubo yalina okulaga kino era wagaana aba agaana naye I thank God buli kimu kyaggwa ate ne kigwa mirembe n'abaali bagamba omukazi kaanobe simanyi abamu nga bagamba yagenda dda tasobola kubeerawo. Amen. So for the viewers out there, challenges mu nsi muno zibaamu. Mulimu ekijjanga kinene nekyagala okutwala, mulimu ekijjanga kitono ate kyo ekitono ate nekikutwala. But if you're watching us, embeera ya malayika gye yayitamu, embeera gye baatuukamu obudde obwe nga buli kimu kyonna kitudde kibafuukidde entamu. But at the end of the day, okwekwasa Katonda ono wawaggulu, they overcome everything. Teacher, tudde mu industry, challenge ki gy'osanze mu industry? Enene yakubako n'ogamba olwo olunaku nali ngenze but it was by grace of Allah. No, overcome. What was that challenge? Challenge is about olunaku lwe nafiirwa omu ku baana wa Alex May he's so rest in peace. Ekintu kyankuba wala nnyo nali mmanyire ddala Ghetto Kids tegenda kuddamu nali mmanyi nti Ghetto Kids eweddewo era kubanga nafuna abaana babiri abafuna accident saali waka endowooza nti abazadde bagenda kulowooza nti reluctant ku baana baabwe mbalese waka abaana bo ne bafuna accident omu n'afa nafuna obuseera yali challenge y'amaanyi gye ndi mu bulamu bwange nnyo naye nti Mukama w'ekisa ekingi nti Alex yamutwala ate natwalira Patricia ate Mukama n'addamu natuyamba netuyimuka nti ate okufa kwa Alex kwaddamu alina okutwongeramu amaanyi abantu abaali batamanyi bange otumanya nti netuvamu Mukama natuyamba netukivvuunuka ya mpozi nekyokubiri twali tugenda okuluzinga ennyumba yaffe. That was the biggest challenge also. That's a big as a head of the family. Nafuna obuzibu bw'amaanyi era nga wawulidde nga banjogerera bantu ku medio kwolidde ssente z'abaana okoze ki ennyumba ye ebintu byali bingi naye nga gavumenti ebiseera ebisinga ffe tusaba nnyo wano tusaba edduwa tusaba mu kuba abaana banjawulo tusaba edduwa tusaba tugendako mu church tutuula wano waka netusaba everyday netuzuka ssaawa mwenda netusaba netusigamu Mukama Katonda. Mukama yatuyamba ekintu ekyo tukikola ki kyovakaminga by the way ebintu nali ndowooza nga ndya nnyo kubiseera ebyo twali twavuwadde nnyo nga tulina kintu kyonna tuli bubi n'emmotoka nga yagenda ebintu ebyo naye Mukama yatuyamba nti bw'obeera yadda ekintu kyenabeeranga nakyo nga ndi mugumu nnyo gini yampa sapoti nene malayika yampa sapoti nene nga mbeera omunene yalikira nagamba kulowooza wona abaana stress binagenda kulowooza wona yalikira nokwata kutama binagenda beera mugumu abaana bali ku saidi yo Mukama Katonda ali naawe saba buli kimu kijja kutuuka. So to the viewers out there, message yo delivering eri nti bw'obeera ne family bw'obeera n'oyo omuntu akuli ku mabbali ng'akugumya nga tebakuvuddemu yes tebakuvuddemu buli kintu kibeerawo nga weesigamye Mukama Katonda nga ne family ogirina tewali kintu kisobola kukuba. Okay. Yeah. So we are still moving on. That is celebrity couple and still with Tyler X-rated. So Malayika Kaspidi kasuse. Kutwala nyo. Kaspidi
ebibuuzo nga bingi naye kale tugende mu maaso. So ekibuuzo kino njagala kubuuza, what are the 3 charm factors ku manager teacher? Guzi wala noganya n'obuntu bwange busatu bwe namulabako nga nange obudde obwo nekati ne bwayambala n'afuluma bw'ati ku gate n'ogamba nafuna oyo obuntu busatu. Well, kyenze bwe nali njagala Kavuma. Samwagala nti namwagala nga Celeb. Namwagala nga Kavuma kuba n'obudde bwe namwagalira nali sinamanya nti muntu alina erinnya oba okitegeera. Ebintu byalinga bisatu bina bye nasinziirako omwagala. Ezo ze njagala charm factors kuzigamba abantu abo. Eyasooka ebbanga lye namala naye kuba nagambye nze we nali nkula nasabanga Mukama omuntu asinga okuntegeera. Kuba nze Gini ndi mukazi munafu, ekyo kyo nkyemanyiiko. Kyensobola nkisobola, kyesasobola sisobola. Ate ndi muntu oba I'm so stubborn and crazy. Like gwe ndeeta ekintu idea eyo essaawa eyo oba kitegeera njagala twetegeere. Ate era nasabanga Mukama mpa omuntu asinga okuntegeera. So what are the charm factors? Kati namufuna Kavuma. Nti ye muntu ne oba muyombi obanga omunyiiziza talwa ku nsonga era you come to you Gini ate ekisinga omunsanyusaako nti tagenda kugamba biki wetonde wololo era ajja kujja gambe honey you've done this. N'oli mukazi yetonda. Yeah, bwe kiba kyetaagisiza. Era I can say sorry. Ekyokubiri, the way he handles things, okitegeera. Takalubya nsonga, si be banabasajja, okitegeera. Nokola ekintu n'akulemerako, n'akuvuma, n'akola wati. Ye muntu, and wane wakati wali boss. We are all equal. Ajja kujja kugamba Gini, leero nze ngenda okukola kino. Afumbe gwe webake. Okitegeera. Nengera akugambe hani obudde ku mulimu okole kankunaazi. Oba okitegeera. Buli omu ayambako munne. Era akugambe hani nina kyenjagala tukole. Oba okitegeera. Kale kyensinga mu byonna nti muntu ateesa. Takola bulu bosi nze ngamba kino simanyi kiki wololo. N'abagenyi ne we bajja ojja kusanga ng'oluusi waali nga yaba faako okitegeera kuba nze olumu nsiba ku mulimu ate abagenyi abasinga wano yaba abaleese oba okitegeera. Kafakita akasembayo. Ekyosembayo muntu afa ku bantu. Like he cares a lot. Akuwa ekyo ky'ogwanidde okitegeera. So mu bufunze muntu afaayo ate muntu handling issues nga maturity yatukulaga oba okitegeera. Ate ye muntu ayagala buli muntu abeere bulungi. Ne bwogera n'omunyiiza naye ng'olina kye wasabye tajja kudda eri akola olugezigezi asijja kimu. Okay, manager teacher. 3 charm factors zosobola okugamba abo abadde mu kutula abasaawa zino. Bw'ayambala bulungi n'engera n'ogamba yes malayika zina mwagalako bintu bisatu bigamba abatulaba. Ekigambo ekisooka manya ekintu kyalina ekisooka fakti eno nti omuntu atayagala kwegulumiza. Otegeera teyegulumiza era omusanga wano ewaka osanga buli muntu amuyita Gini eriwo mbuze gundi mami what yali ekyo nti nze gunti yegulumiza. Ye muntu ategulumiza. Ekyokubiri nti nali nsuubira nti muwala ali bw'ati agenda kubanga yeeraga biki oba teyeragira ku bantu. Teyagira ku bantu. Ekirala nti nno ye muntu ali straight. No ye banno yes ye baki. Yes, pretending. So those are charm factors. Wakira n'olaba nti zino zo awo waali wenjagala tutambulirawo. Okay, to our viewers, bambi tubegayiridde, press the button on YouTube. That is Nabimanya Abba. That is our YouTube page. Pressing a button, subscribing, you will be getting our shows. Zonna zetugenda okukola ku Tyler's TV show. Ku Facebook wetuli, ku Twitter Tyler X-Rated, Instagram Tyler Iron Man. By the way, n'ekintu ekyasinga nayo ekirala kiri ayagaliza nnyo abantu abalala.
Tubandisa zikagamba naye bwatuka ngagamba amwana omutalina kino wandifudde kubanga family gye mulimu yandibadde nga azawuwe naye nga yes afa ku buli muntu ate yaleeta okusembeza abaana ekintu kye batasobola kuŋŋamba basobola okukimugamba ne baya open gyali. Malayika ku bannayuganda bali mutulaba mu Uganda ne wabweru bumuntu bwakubuuza mbu manager teacher mu kitiche what kind of a father is he to his family? He's a good father. Very good one. Very, because if he wasn't, bano bonna abana tebandibaddewo. Ate era singa obalaba endabika tebalayika, but he is. Nze by the way muwa oba ngambe ki singa nali nsobola omuwa award nandigimuwadde. Because kizibu nnyo Tyler eno family, it's a big family. I know. We are like 4 and above. Naye buli omu afuna kya however much toyinza nti buli kimu agenda kituuka kuba bambi naye omulaba ali omu talina sponsor talinani naye buli kimu agezaako okitegere no family okubanga buli nnaku erya n'enywa n'amazzi biki bambala okitegeera bagenda mu training biki mu Uganda muna I think ng'ojjeko okubanga abantu balina foundations nga balina ba sponsors n'okwata omugugu guno kuba nze ng'ovudde mu family yaffe buno kale kangamba ovunaanyizibwa n'obuwa omutomera n'omugamba waayi kambukuwemu wiiki oyinza okulaba abantu we bagoba abantu nze sijja kusobola naye ye oba tulidde oba tetulidde buli omu alina ofuna kyenkanyi mukeera ku makya kino tekiriwe byaffe byakuteesa from kuva ku muto paka ku mukulu. Manager teacher Malayika what kind of a mother is she to the family? Onosobola okugamba nti ye mama yasinga okuba obulungi nti hero waffe bintu bingi byakyusiza mu family ebyaddala bintu bingi ndi muntu mukulu musinga emyaka egiwerako esegere naye olwo bintu byazze andaga ye muntu ali strong mama ali strong ewaka. I get your point. Yandibadde agamba mulya mukene nze sijja mulya wano yatuyiriza mukene sijja kulima aite tumulya kati ye mama omugumu ewaka nyonyi mama mugumu atayiriza abaana ekyokola so wonder woman, a very wonder woman. Family abantu ana Abanayuganda bawulira ekigambo ekyo banange if you watching us we are talking about triplets ghetto kids mulimu abo Abanayuganda if you watching triplets ghetto kids is a foundation erimu abaana abali mu kusoma nga it's under him mulimu abaana nga siba dance mulimu abali mu music dance and drama those are the people who always watch on media mulimu nabo balabirira nga bayina abazadde baabwe bombi nga tebasobola kona katono mulimu nabo balina muzadde omu so ebyo byonna bigatta bakulaga nti la number it goes even to 40 and above. Give me your young Malayika, your young lady ujoyini is a family bana abaana ozeemu nga mulimu abakulu mulimu abakwerengalenga banagamba mwana teacher yatuyingiza mwono mukazi nenga alaba mwenkana ebyo byuva kamizo tanze manyisa mutale muzi obeerawo omwana nayogera ekigambo otakisubira nogamba omwana nenga akikubyeko ezo reactions bwotula ojjabo omutuuka mu kisenge kyamu n'omugamba teacher naye wano olona nvuze speed oba omugambira ono how do you handle that situation yaba abaana because bakulu mulimu abato abasobola okulira nene abato basobola okugaana manyika tensiya tu how do you handle that situation? Ekisooka abaana nakugambye they are my friends. Yes. We are so close. Wasooka mubayingiza nasooka kibateeka muntu tebalina kunja okitegeera n'omuntu okubeerawo ng'akutya ayinza n'okufuna ekintu n'atandika okulonda omuze naye am that person so easy nze saagala bintu byakuleekana na muntu when I tell you do this nondaga nti you're busy of course nga nkuleeka nga ngenda kumulala. Secondly nti tukwatagana yes obamanya abaana era tebagana tebayinza kukkiriza buli lunaku era ojja mugamba onakoleki
agane but eyo kutebera issue kunzi kubanze nkuze manyi okwekolera ebintu byange bwogana nga ntuma omulala bwagana nga nkikola ekyo nga kivaawo okusinga te wennakubeerako otandika ogaane akakazi ako ekyo ekintu nkyewalanze sikyagalira ddala era bamanyi kyemmanyi tebaddangako ende bakyogera kubanze ndi muntu oyo atalemerako sibyagala najja nga akale eyo yembeera eriwo banange omuntu okitegeera n'atakuteekako force n'atakulaga mbeera mbi wabula ate gwe n'ogyereetera oba okitegeera kati wegamba n'ogaana n'enkunyiikira era bakiyinzaamu so open bw'onnyiiza nakugamba gwendeka ne bw'ojja ng'oleese empozi kugamba gwendeka wanyiiziza n'entambula nenva oba okitegeera so next time amanya gini tayomba naye anyiiga okitegeera so kuba ndi mu kutulaba aba kansubire oyinza osanga waliyo omuntu nga family yafuna boyfriend nga alina omwana you get the point nagamba ye muwala alina mikwano kye nemugamba sokoleko oyo takutwala speed abalenzi abaliwo waliwo abalenzi nga we bali but they don't have kids why do you have to follow that person kati gwe osobola omuyamba otya ng'ali mukulaba okumukakasa nti omuntu n'okubeera n'omwana si kizibu you can be well kyenyinza bagamba nti omuntu okuzaala si musango n'abakyala gye bali lwakuba nti ekyo kizibu omusajja kiba kizibu omusajja owasa omukazi eyazaalako ebiseera ebisinga kibakalubiriza naye omuwala oba omukyala okufuna omusajja alina abaana beeyawasaako it's not bad like si kizibu nze kunze kozi ku byendabye okitegeera as long as that person mwetegedde and you guys are compatible oba okitegeera nga buli omu amanyi munne okitegeera nze okuba nga kavuma alina abaana tekirina wekinkoseza kozi nange ngenda kubeera muzadde one day one time tebakule ne bakulaba nga toli maama newa kisinziira omwana omukuziza otyo kati nze ababe bato era we bakula nga bandaba of course nabo bamutagiri kubanze yakibateeka naye ate era akula agamba nakula n'omuntu ono naye talina mbeera gye yandaga oba okitegeera nze ndowooza si kizibu nze kyensinga okutegeera kasita mwetegeera oli ne waayogera atya unless ng'omuntu oyo akututte n'akulaga yayawukana n'omukyala ate nga bakyali awo kiba kizibu ne waba kakasiza nga tebakyali bonna nze ndowooza tekirina buzibu okay so to the viewers out there bannange nyongera obbasaba subscribe to my YouTube page oyina okyegera kubeera ku YouTube ebeere ku Facebook buli wamuona Facebook it is Tyler's TV show, Instagram Tyler Ironman, Twitter Tyler X-Rated and YouTube Navimanya Aman. Go subscribe. More shows are coming up. So as we come to the end of the show, as we conclude with celebrity couple manager teacher Obed Soka. Nago tunire bungi mu kamera waliyo abaana abayingira mu relationship of my age bichi message joina to those people waliwo abaliyo bagamba tekisobokeka love tekyaliyo mu nsi because there are those who are stranded bali bagamba ebyo bikyaliyo how can you help them to be like love tekyaliyo tesobola nze okugamba abalaba ku channel yaffe nti just kutegera muntu bw'oyagala bw'omuntu ofuna ebintu bisatu ku bitaano by'oyagala nga naye ayinako ebintu bisatu just genda n'oyo kubanga manya nti mu bulamu teri muntu atuukiridde ekirala kyensobola bagamba nti nno mwekwasanye Mukama Katonda ate ekigambo I'm sorry kubanga olina omuntu gw'osobeza mu mukwano kimala bingi nnyo n'okwongera okubanga buli kana akwongera okutegeera omuntu wo kikyakola kikyayagala nti teri muntu agenda kukuzimbira mukwano gwo oba omuntu gweyagala okubeera mulaavu naye wabula gwe naye mwe mulina okwezimba mpola nga mugenda mwetegeera biki buli omu gyayagala mu munne so tosobola kusanga muntu from today n'omugamba nti agenda kubeera ekyoyagala wabula bwakusanga muteeke mu kikyokola kyoyagala abe time with time kijja kubeera nga mwagala mwesigangane Mukama mwagalane nekirala nti nno mwe mwekka mwe musobola okusolvinga affairs ammwe ne problems abantu babiri teri muntu agenda kusolvingira mukwano gwe omuntu nowanagamba Tyler kola kino mukazi wo mugambe kino tekijja kukola ebiseera ebisinga kyofiringa mu mulamu kyosobola okumugamba ku mutima
ate message ku malayika mu maaso ga kamera asuubire ki ekijjaawo ngamba gwe kennyini kyogamba ku malayika yes la kamera anze malayika nze kusuubiza kwagala manyi siri perfect manyi bina byenkusobya naye nsaba ebiseera ebisinga ensonyiga byemba kusobya obulamu teri atuukiridde nkwagala nga bwe neeyagala era nkusuubiza kuwa birungi byokka nakuwa ssanyu ate n'omukyalo ow'amaanyi mu nsi eno ng'alinamu akasente. Okay. So malayika tunula mu kamera bulungi osooka omunziremu ekigambo njagala otunule mu kamera bulungi osooka onziremu ekibuuzo kino ekisembayo. Last question is Dawuda Kavuma musajja musiraamu bwe bukeera ku makya n'atambulira mu ngombo y'eddiini, are you ready for the next person next to you? Tuteesa. Byakutuula kuteesa. Bintu byakuteesa. Last remarks for the viewers abali mu relationship na n'ebigambo bitonotono by'osobola okusengejja n'owa abantu and your business. Talk about your business. Buli ali eyo oba advice so ekisooka nandyagadde okuwa abo bonna abali mu laavu abatandika abagibaddemu abaluuzinze essuubi nga gwogamba nze buli omu mwagadde naye it takes time kuba nange bingi bye nayitamu nga sinamufuna. Oyita mu kumenyebwa omutima oluusi ogenda n'omufuna ng'oluusi gwate naye kasita omufuna oyisanga buyisanga lo maaso newebaza Mukama. Kyenyinza okubagamba oba okubakuutira buli ali eyo yagala munno ate mwesige newe muba mufunye obutakkaanya okusonyiwagana kyekisinga kuba tetugenda kubeerawo nga teri asobye. Leero nja kukusobya okugamba mu sorry n'enkya nsobye okitegeera naye ekisinga mu byonna mwetegeere before doing anything else musooke mwetegeere before taking any step mu mukwano mwinasooka kwetegeera kwemanya omuntu ono embeera naye embeera ze zino so zigumiikiriza. Ekyokulala abawala abasinga oba bali myaka gyange bagamba oba ofuna omuntu ng'akusingako ku myaka bakitwala nti kibi okitegeeza kati kunze bwe namufuna bayogera bingi gundi afunye omusajja mukulu biki tamusaana abantu ne bagamba kanonye ssente kazze mukuula but still time came. We ran blog. Everything was done. Nga tetulina kyetulina nga we on zero. Oba okitegeera but still nasigalawo. It's because nali mwagala singa era nali simwagala nga namwagalako sente. Awo wennyini nali ngenderawo kuba kye nali nnonye kyali kiweddewo. Naye twagibeerako abaavu nga tewali yadde n'ekikulinga misula n'essuula naye nembeerawo and today twaddamu ne tusituka buto kati buli kimu weekiri. Aye n'ekyokulala kyenyinza okubagamba support each other nti omuntu osobola okubeera ku makya noyagala omwami ng'alina kasente time nejja nekaggwawo nga totegedde oba okitegeera naye obanga buli omu abeera ku mune you hold each other's hand nemugamba nembeera tunagiyitamu babiri so oba ojja muyambako amaka gagende maaso naye oba oyagala gwe bakusupportinge nga gwe toleeta oba ogenda muleeta ekizibu kigaane. So buli omu ayagale munne mwesonyiwe mwetegeere toyagala bya bugagga bwoba ononye bya bugagga kitegeeza oba toyagala naye omuntu yenna ne waba talina kalina ate abaala abasinga baagala nnyo alina kaki akoze kaki kabulamu ebintu bakola bikole Tyra nti nyinza okufuna nga tolina kyolina naye ate ne tukola ne tugaggawala ate okusinga okujja ng'olina ate ne biggwawo okitegeera omanyi abantu boogera ate baseka ojja kujja omanyifu abawala ab'emyaka gyange baagala nnyo okweraga nafunye eggaali alina kino simaki baagala nnyo essimu ez'ebbeeyi bw'aba tagifunye nawula ng'obulamu tewali okitegeera baagala nnyo outings kwerabisa. By the way nze life yange ey'oku social media ndala nange mu reality okitegeera nti oyinza okundaba ku social media noganeka nakala kale kakasireeya
Nate nga onziza mu reality ndi muwala mufumbo. I have a man oshekera. We have a big family nina responsibilities mu bulamu. So abantu bangi bandabe mu kubo ne bagayo muwala. So to those who want to be like you have to be patient, you have to be strong, you have to be hardworking. Ate nga twagala nnyo bintu bya reactions ezo. Ebintu byensi tebitwemazaamu kubanga bikwemalizamu bwereebaira. Oba kitegeera ensi tetwemazaamu yali mutuufu bayirayo ogenda kusaida endala nti fe abawala ebitumalamu biba bitono. Ate nga bitwemalizaamu naweerere bino ebintu right now nyinza okwegomba iPhone enkya nenkera nga negomba simu ndala naye ate ngikwata just kunkubira singa ekera ne bagibba nsigadde ku zero naye ate kino kyenzimbi kigenda beerawo kindeetere nekyenjagala nenkya ekyokulala kyenjagala okugamba omwami wange mweyitira mind forever us forever us for better for us ni Bob Wine's voice. Kitegeera for better for us. Nkwagala nnyo webale kuba muntu oyo ategeera is so understanding singa omwegombako. Musajja mukakkamu tali ku bintu byansi. Mwagala nnyo era nja kukwagala kyenkusaba wenkusobya kuba nze ndi muntu waddalu nnyo. So stubborn, crazy, mbeera nkola ebintu bayirayo nnyiza. Nsobola n'okugamba nga ninaye tuludde onyiiga nenkola ekinyiiza ndaba oba ddala akyanfaako oba kitegeera naye onsonyiwanga busonyi kuba I'm yours, you're mine. Ekyokulala buli aliyo yenna abawala abali kilasi I have a shop mu town baliyita Gini Fashions. Njagala you like my pages njina ku Facebook ne ku Instagram mlikinge you support me, girls support girls, queens support queens. Mujemba ambaze Gini Fashions of course. Mujemba ambaze buli kyambala ekyakabi buli kimu tukirina beeyi yonna kusuubuza buli kimu. That is my celebrity couple of today, manager teacher, that is Dauda Kavuma and Malaika Omowat Gobatasonda Gini Beatrice. It was a pleasure having you on my show, my dears, and let's keep linking, let's keep together. At least next time, I think that you muchilala. Those people who look up to you, they'll be like, wow, this is a couple to do this. And to my viewers out there, don't forget to subscribe to my YouTube. That is like my number on YouTube, Facebook, that is Tyler's TV show, Instagram, that is Tyler Ironman, Twitter, that is Tyler X-Rated. And my message akasemba yo kuma abali muravu mwabasubira okubera muravu fabe bagoba buli kimu kyonna ekintu kiri ekiti baganda ba marry someone who is your friend. Best friend. Marry your best friend. Even if it's not married, love your best friend. Love your best friend. Musubira mukiwulidde oyina okusooka oyo mukwano gwo because mba mwetegeera nnyo okusinga abantu bokubukabukira what you call love. And if you can't find true love, if you can't find it, if you were there and go olinganze bagamba I can't find true love, just do one thing, work and get money. Tyler X-Rated, aka Tyler Wallace, and sign.